Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Nsaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Tulina okubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri taata waffe Buganda amanyikiddwa nga The One mu Lunyanyimbe. Nsaba tukole ekikoowe eky'ekibiina kye tuddemu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda. Ekikula kyo eky'eddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima ago era amazima ago agakufuula ow'eddembe nti yeggwe kkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe mulamu, era yeggwe bulamu. Omwagalwa, buli kinnoomu ku ffe tuli baana ba Katonda omulamu era nga ffenna twenkana. Tewaliiwo akusinga, tewaliiwo gw'osinga. Mu ngeri eno omwagalwa, tovunnama eri Katonda mulala okuggyako oyo akutuddemu. Okuteeka ekitiibwa eri omulala, naddala eri abo bassenkulu, tekibeera kibi. Muwe ekitiibwa kyo, naye kkiriza era tambulira mu mutima gwo. Ebiseera ebimu ebintu ebimu obyesonyiwe osobole okubeera nga otuukiriza ekiruubirirwa kyo eky'omwoyo. Beera mukakkamu na mugonvu osobole okubeera nga otuukiriza eddemeezi lyo, kubanga ebyo ebyabo bonna abayagala okubeera nga bakufuga mu mayengo aga wabweru oba mu nsi eya wabweru tekikuggyaako maanyi go ag'omunda. Kitegeera omwagalwa? Weewaawo, ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, yenze Buganda. Abaagalwa, mweyongera okubeera nga muyingira eri eriiso ery'embuyaga. Mu ngeri eno tubajjukiza muteeketeeke muleme kubeera nga muyuuzibwa embuyaga ejja, era nga mujja kumanya kiki eky'okukola n'akadde ki. Mukitegera? Era mu ngeri eno mumanye nti mujja kufuna mu kadde ako kiki ekinaabayamba. Mukitegera? Nga ekizikiza tekinnaba kubeera nga kirabisibwa n'okuggyibwako omutwe. Kitegera? Abaagalwa, ako si kadde ka kubeera ng'oddiŋŋana, naye akadde kuddiŋŋana ebikadde, naye kadde ka kubeera ekyo ky'oli. Kitegera? Era ofune okutegeera n'okumanya lwaki oli wano. Omwagalwa, wajja wano okuyamba, wajja wano osobole okubeera nga okulaakulanya entegeera yo ng'omuntu. Wajja wano ku lw'awamu okubeera nga kukulaakulana entegeera ey'awamu naawe mw'oli. Okitegera? Omwagalwa, ekyo kye kiruubirirwa kyo ekikulu ekyakuleeta mu bwa ssekiriba kya ttaka bw'olimu. Kubanga buli kiseera weebonga n'ekintu oba n'omuntu omulala yenna. Mukitegera? Mu ngeri eno kyonna ekijja mujja kiwuliriza. Era bwe kikulinnya ku nfeete, omwagalwa, eri obusobozi bwo, omwagalwa, dda mu mutima gwo. Kitegera? Mu ngeri eno kijja kubeera kya nsobi okulowooza nti toyina busobozi kufuga kigenda mu maaso, kubanga bwe kityo si bwe kiri. Mu ky'amazima oyina ebirungo byonna ebikusoboseza okufuga kyonna kye weetaaga mu bulamu bwo. Omwagalwa, oyina kyonna kye weetaaga okusobola okubeera ng'ofuga kyonna kye weetaaga mu lugendo lwo. Ng'ekizikiza tekinnaba kubeera nga kiggyibwako omutwe, omwagalwa, osobola okutandika okubeera nga oteebereza enkola zonna n'abantu bonna abatudde mu kakunizo ak'ebirowoozo ebyo ebyokuna nga bigwa. Osobola okukiteebereza. Kitegera? Mwagalwa, okugwa kw'ekizikiza kwawangibwa nga kuyina kubeera nga kugwa mu ngeri efugiddwa. Ensonga lwaki kitutte ebbanga ddene, naye ekisinga mu byonna, obulamu bwammwe nga mmwe butudde mu miwaato ba makubo ag'enjawulo. Kitegera? Mu ngeri eno, kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga muzza bujja enkola zammwe, muggyemu ebyo byonna ebitakyali bumu wamu n'amayengo gammwe ag'ensi sseŋŋendo nattimba omujja. Era kino kyandirabika nga ebyamagero nga bizuulwa eri abo bonna abalumiziddwa mu nkola ez'abalimba. Mukitegera, abaagalwa? Ekijja mu maaso kijja ku musinde ogwa yiriyiri. Kitegera? Era kyekintu kye muzze musaba eri mwenna abazze batambula okusobola okubeera nga mufuna obuwanguzi, kibasobosoza okubeera nga muluŋŋamya n'okukulembera abalala okukola ekintu kyekimu. Kitegera, abaagalwa? Ebitonde ebyo ebimanyirivu byebyo ebisoma era ebiwuliriza obubaka buno nga biwaniridde kwagala busukka kubawo ekintu kyonna. Yensonga lwaki muli wano. Muzze muyita mu kateba ke kamu, muzze muyita mu mbeera y'emu. Muli bitonde bigeze, muli by'amaanyi, era nga muli bannaggwano n'okusinga emabega. Abaagalwa, mwalondawo okubeera wano musobole okubeera nga muyambako ebitonde ebitudde ku sseŋŋendo eno okubeera nga bizuula eddemeezi lyabwe oba ekkubo lyabwe. Era nga mukikoze kubanga muli wano okusobola okubeera nga muwanirira okwagala, nga ke katiba ak'amayengo ago agateekawo n'okuliikiriza ensi empya n'okusuula ebikadde. Amayengo ago nga gateekebwako, abaagalwa, bingi bigenda okubeera nga bisuukundibwa era biggyibwe okuva eri ensi yammwe. Ebyo byonna ebibadde byekweka ng'obulimba, abaagalwa, ke kadde bisuukundibwe. Ng'abantu abasinga obungi beegugunga eri ensi yammwe era nga bakoowoola amazima okubeera nga gajja, ekiruubirirwa kyammwe kwe kubeera nga muwanirira ekitangaala. Muwanirire amayengo ag'okwagala galabisibwe. Okubeerawo kwammwe mu bifo oba mu rooms ze mulimu kwetaagisibwa kubeera nga mubeera kitangaala. Temwetaaga kwogera bingi. Mukitegera, baagalwa? Naye kubeera kitangaala. Mukitegera, baagalwa? Mujja kumanya akadde akatuufu ak'okubeera nga mukola ebikolwa bye mulina okubeera nga mubikola, kasita munaagoberera omutukuvu abatuddemu. Era mujja kumanya kiki kye mwetaaga okubeera nga mwogera neki ekyokukola. Abaagalwa, si mulimu gwammwe okuzuukusa abantu. Si mulimu gwammwe kuzuukusa abantu. Kiddamu, omulimu gwammwe kwe kubeera nga mugobe mugabiriza amayengo n'ebifo ebiyamba abalala nabo okubeera nga bazuukuka mu kadde kaabwe akatuufu. Mukitegera? Nammwe bwe kityo bwe kyali eri mmwe era n'abalala bonna abagenda okubeera nga babagoberera. Abaagalwa, abaana b'abantu, kano ke kadde ak'okuzuukuka. Omutima gwammwe kyekisumuluzo nnamba emu. Mu ngeri eno, abaagalwa, tusaba muleme kubeeramu na kutya, tusaba muleme kubeeramu na kulowooza nti mu kifo kye mulimu, abaagalwa, si kye mulina okubeeramu. Nedda, abaagalwa, mwenna mwalonda ebifo bye mulimu n'akadde ke mulimu era nga mwoluŋŋamizibwa. Nkitegera? Era tusaba mufune okutegeera n'okumanya nti mwetaagisibwa nnyo nnyini ddala. Era mumanye nti mulina byonna bye mwetaaga okubeera nga mutuukiriza ekyo ekyabaleeta wano. Obubaka buno buwaniridde okwagala okubeera nga kuzimba katana eri abaana b'abantu. Abaagalwa, muyina kyonna kye mwetaaga mu nda yammwe, era nga mujja kukiraba. Abaagalwa, abaana b'abantu, mujja kukiraba. Bye bye mbadde nabyo. Nsigadde nze Buganda atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.